Oliyo otya mukwano gwaffe hatugobeera naawe atulaba mu kaseera kano mu kitundu ky'eggwanga mu ggwanga lyonna gy'osinzire kasobera ng'oli olulimi luno lwe twogera nobeera ng'otufolinga bulungi nnyo annyini ddala. Twongera okusaba ogenda maaso okubeera nga osubscribing oba tonakuba nga osubscribing obadde okimaliriza ekyo ayinza okuba nga olayikinga sheyalingako waka ne munno omulala abubaka biseera ebisinga bubeera bulungi nnyo ate era nga bubalina bye buyigiriza. Nate era ndi ne Kasozi philosopher tugenda kuba nga twogera ku nsonga mukadde kale zigenda maaso okuba nga zitambula mu ggwanga. Tujjidde bannakampala tuli ku bunkenke ennaku zino abaana batambuza emigere Kasozi n'abalina engeri gye bakuba emigere simanyi obubbi buli kati obw'okukuba ennyondo obubbi obw'okukwata embadiya bwavudo bakuba emigere mu feesi egyo n'ogweri n'owungirawo bokyaliwo naye balina engeri gye baspecializinga abali mu Kampala wano mu central okutambula n'ennyondo kiba risike so kakati balina kulirayinga ku mugere ate ekirala abaana bano twajja ne tunegirekitinga ekintu kino abantu bangi baali mu makye ne bawummula abaana bangi bagenda e Iraq Afghanistan okulwana abantu bangi ku basiviliani osanga abantu 10 nga kubo bana balinako ku training ey'amagye kakati abantu abo we badde eno abasinga baifudde nga ba master ku training abaana abo baliko abatrain omwana ajja n'akola ebintu ng'olabya dalinga yafuna ku training ey'amagye then ekira social media omuntu adda ku social media n'obuuza YouTube engeri gye bakubamu pistol n'ekuyigiriza nga togenze mu training abaana ne bayiga okulwa omanyi olaba ne movies sino abantu babayigiriza engeri gy'otambula n'otambula ng'omusirikale ddala n'okolotya n'okulwana ne babayigiriza nga kaakati ebyo byonna biyigiriza abaana kati abali mu kibuga wano tajja kwetaaga nnyo just kigere ekyo kikimumala twalabye bulungi abaana ku bendi kiwanuka omwana yabuuse eno tekyahandikiddeko ono maleera yali atambula budde bwa kiro byali bitundu by'ekololo omugere laba nga giri uniform gino gye bakozesa ababukamu kahina kuba tteke babala mutwe toddangulu so kaakati ekyo kyekiriwo nti ate obuzibu obuliwo kaakati nti Uganda tubadde tulinako luli isolated cases nti gundi na omwana babiri omu be babba kaakati ganga ekyo kyekisinga okuba ekyobulabe wali okutya kwa Munnakampala kasa kituuka ku ganga nti n'abantu ne mubeera 3 4 5 temulina kyabakola mulina kusirika busirisi ganga violence era violence eno Uganda ewatabeerewo kikolebwa nnyo tugenda kutuuka ng'ebibuga omanyi ku nsi wano waliwo ebibuga ebimanyikiddwa ku crime rates sina crime wabula violent crime rates Kampala eberenga byo eberenga ebibuga biri ekibibuga ebibadde bisinga mu nsi wano okubeera ne violence oba ne crime rates ebisinga biri mu mawanga ga Latin America Mexico Tinjuani kyekibuga ekisinga nga ku bantu emitwalo 10 abantu 360 ba victim ku mitwalo 360 kyekibadde kisingira ddala ne kuddako akapaluko nakyera kya Mexico then New Orleans ekwatanga kya 9 Cape Town nekwata kya 10 South Africa Johannesburg eri mu kya 17 South Africa naye twalibadde tutunuulira baali kiki ekyaleeta ne batuuka ne Uganda we tugenze twalibadde tugema mangu naye kiganyi wano ensonga esinza okuleeta kino population okweyongera mu kibuga nti wotula census basuubira nti no population wetunatuukira 240 tujja kuba tuli mu milioni 15 mu Kampala eyo population nnene nnyo Kampala yokka kuba ebibuga biri ebibadde bya mix nga ebina population ennene bwetyo kyekimu ku kyobulabe nnyo kati population eyo neeba nnene naye income inequality neeba waggulu nti abagagga babeera nga bali bagagga abaavu ne babeera baavu ekyo kyekikubye Cape Town ne Johannesburg nebino ebintu babyogerako nnyo ddala bannabyafuzi bagamba namwe temugenda kuba safe era boogera ku bakulu abalina ku buyinza bakulu abalina ku kasimbi abateefiiri bagamba tewali agenda kwebaka mu nnyumba nga talina kyakulya gwe ng'okiyina tekisoboka so training omugere tebakikulimba era mu buli ngeri bajja bafuukira ekizibu so ekyo tebayinza kukyebala nti bajja kukiraba kati nga bwe kiri wano naye abaana bagenda ba advancinga Italy babeera ne gundi crime rate ng'eri waggulu
naye Italy ne basirika abali mu buyinza bonna ne babivaako ng'ate be bakozesa abantu bano kuba otuna Italy gangs oba groups z'aba mafia zakozesebwanga bannabyabufuzi nga be bazikozesa okutiisatiisa abaoponenti ne bazikozesa okunoonya akalulu babateekamu ssente n'ebirala naye baatuuka ekiseera eyali prime minister wa Italy baali bamuyita Aldo Moro ne bamuwamba gurupu baali bagiyita Red Brigade. Nani bacho gambye Red Brigade nsese kolokwa kuliko ka red eri yali Red Brigade ne bamuwamba ne bagenda basaba sente mu process y'okuyasa prime minister nafa yaliko prime minister Italy bayiganye ekiyitibwa olubazuukuka so kakati wano olw'okuba nti no bikyalyoke bantu ba bulijjo be bafa biringa ebiri mu society y'abantu abawansi tebajja bifaako naye lwekinakwata ku muntu omu ate nga kijja kusoboka obubinja buno bwe buliwa kakati watudde Kampala nti wotulya Kampala bweri emabegako tubadde tuli ku muzannyo nga tulina abaana ababba nga tebali organized kati abaana bali organized olwa challenges nabo ze basanze nti abantu abamu babeetege nina ekitundu kyemmanyi ng'abantu aswako bonna balina wiso olubba oli mwenna ne mufuuwa wiso ekitundu kyonna nekizwa kakati olw'okuba abantu bali organized n'ababbi bongedde okwadvancinga wotono ya Kampala we tuli kino ekyabaddewo kyakanze nnyo abantu naye nga si kipya Kampala bamudividinga abaana bano ababbi bamudividinga mu zones ekyo kiba kitwolekeza Haiti kitwolekeza bibuga nga Medellin ebya Colombia ne wakasita batandika okugabana abaana bagabanye Kampala bano groups ezaba gangs regions zibewazi region but yeah wotunya Kampala okusinza ku reports groups ez'abaana za police era ne kuba mu expert abannyonnyola ku bya security baba bakuwenso groups zino esingira dda okuba ey'obulabe mu Kampala y'aba Kifeesi bana banyivana ba Kifeesi nedda Kifeesi yali yasobi Kifeesi yali yasobi kakati beeri grouping nti ebitundu ebya Kampala Business District ababeera wano bitundu katugambe yawo okulu Kiseka Kaselo kakati awo Kampala Business District Katwe ewa Kiseka kamo kyatabo ba B13 be bali responsible ku kitundu abana bano badaki so kakati Kifeesi etwala ebya Kampala Business wa Kiseka Katwe then n'ebitundu by'ensambya mengo tebayingira so kakati awo Kifeesi yekola awo Kifeesi yekwata Kampala Business district eyo zone yaabwe nabo balina entegeeragana naye bamanyi nti abeeno kakati eno bagundi be operating aba naye awo abasinga bonna be basula ensambya Katwe Kinyolo baki Makindye be ba Kampala Business District be ba Kifeesi era eno yesinga controlling awanene kigambo Kifeesi kyabuminga nnyo Makindye era Makindye wali ne group z'abafera abakuba amasimu okufera abantu basinga mu Makindye helicopter ziri Makindye baana bali awo bali organized bakuba amasimu Makindye ani ali basonyiwa so kakati eyo ye Kifeesi yemu era be basinga okuba ne techniques ezokuba emigere ezaki ne Beni Kiwanukaawo ddala Kifeesi ye controlling awo eyemu kakati ng'ogyeko Kifeesi waliwo ate group ng'eyaba Kasolo group babayita bakasolo Kasolo group baali bantiisa nnyawo nze waliwo nabeereranga mu Kawempe awo baga ndi Kasolo group nga abaana bato myaka mito giti naye ng'abaana bakakali bayokyeza abaana lumu baali bagenze kukyala baana baali balongo babokyezeyo nga myaka mito gagamba obwana bwe bututawanya emyaka egyo kati bambi nabo gwako nga bwazze kukyala tebumanyi ne balowooza daabwe buno obumukuobo so kakati abo bakasolo group be basinze okuoperatingira mu bitundu ebyo Kawempe genda Katooke Lugoba bali wali nkugambye mu bitundu awo abantu bamu bayiga akaana akatoe kakuchokoza weyongereyo kaviri buviri otherwise bwabulabe nnyo kakuchokoza noyagala okalondoole n'otuuka n'olyoka ogwa muba kabaka kutwala mu nnyego yes kakati awo bakasolo be operatinga mu Kawempe ne mu bitundu bya Nakawa Naggulu Ntinda awo wona era okumanya abantu bano operatinga ninako mukwano gwawe gwemmanyi
yali abeera kiwaatulaawo abeera nnyo mu mikolo naye we yali akomawo n'agwa mu guruupu emu olwatukaga ti ono waffe mumuleke era naye ng'amanyi nti abo bamukino naye nga kyeyeralikira we bajja babamanyire nnyo nti no eno guruupu ey'operating mu kitundu ng'emanyiridde nnyo abantu babakyusa nagamba nti muntinda mubadde mubaawa tibakasolo katweyazikeko kubeema kindi abatamanyi bantu boomwo babeeta ba mercenary kuba muba mukendezeza ku bantu ababbibwa onakulunga boti disani tumumanyi watu nawe bati abokubba bakende genda kati kibanyiga borowinga yena era yagamba ekinaayikiza olumundi sanga besimanyi ekyo kyekyeraliikiriza naye nga babeerawo nga babamanyi n'abantu babamanyi yes nawe beba operating omwo kati era bano ebabadde basinga n'okukozesa pavers awo mu bitundu bya bypass kati ate bo bali balina ba advance nga bamu babeera n'amayinja ga minzaani mu ngalo kakati era babadde bagakozesa nnyo mu nansa naawo gw'omuntu wa bulijjo gy'omanyi tinoge oba mubbi kanwane naye nga mu kifo ky'ekikonde alina jjinja lya minzaani oba peva akukuba oluba lwonna ne lukunkumuka ate nga babitulayininga gwe tobitulayininganga so kakati eyo guruupu ebadde awo kakati waliwo n'aba B13 bwate bwe operatingire no mu side by'ensangi ene gundi walukaga meya kyengera awo bwe bakolera eyo bakwata ku masakala kakati bagabanye gundi eso eyo B13 waliwo endala njerabidde naye erina erinnya liri awo linyuma nnyo ey'abakawenja so ndozo ulira amanya abaana tebeewa ale abakawenja lyasinga nga okunyumira engeri gye liri erinya gonvu oyinza okuza banoonya bambi sente banoonya sente fe bakawenja naye bakawenja basibu kubata okusinga ebadinga ne mamotoka okubba amamotoka bakawenja bali banjulo batyo tiba chifesi benkulazeko mu bitundu ebimu yes B13 nenkwaga B13 then ezyankulaga bakasolo group kakati bano okusinga bali mu party za Mengo Lubaga ebitundu ebyo bakasolo bano bakawenja bali so corporate nene ebitundu bye bali mu biwulira byebyo so bagabana bonna ebitundu so kakati abo ze group division zeziri mu Kampala yesiyiganya omunna Kampala awo wetutuusaawo naye nga bino byonna gavumenti evunanyizibwa nti abaana environment gye bakoleramu amateeka manafu nnyo oli atuuka n'alabamu nga cost ne benefits eziri mu bubbi nga benefits zesinga abaana basakisidinga wano omwana akeera enkya n'afeera abantu we basatu nanyuka n'ensanvu mu egamba ebirungi ebiri mu bubbi bisinga kye bateekamu bisingo amaanyi ge bateekamu matono gati ati poliisi olukwata mitwalo 5 gikumala enkeera okuvaayo nga naye wano okubba onako ojja kunyuka 8 so kati lwaki omwana tagende nabba bwe kuyingiza 8 omwaka gugwera abaana abafere wali akuba essimu ze 20 n'akwasaamu bambi abatamanyi 5 n'abaferako 15 2 emeka ne kigenda alo chimanyi kino wana aba mobile money abayindi nabo be bamu kubasusa okubba aba mobile money mwino omwana akola kwa kashi yawo naye abayindi baba banyo nene kyalo ngamba kayindi kajja kamugata bune ngeje bubagatta so nobo nabo obubbi buli awo tujja kutula bano bakifesi naye n'abaana abayindi abo babanya tamusubira mu kuba muyayi yes baba banyo tekajja kakutawanya kogera bizunguzungu no kati olwaki noloza antikachiro nabo nabo babbi bali awo era group mweziri wano so byonna biri wano mu ggwanga kakati ezo ze group bazoninga mu ekitundu mwe operating na mwe bakolera emirimu gyabwe so kakati mu situation ngeno tutunuulira obuzibu buno bwonna buvuddewo okuba nti n'abaana bano beeyongedde kuba ekisooka buli n'abalala abato we bawulira success y'abaana abalala engero ezo zokka nti gundi bakozeyo batinayo zattractinga n'abalala okujja mu criminality eno kyekimu ku kyongedde kyova nti tulina mu bibuga ebibaddemu ne criminal bwesiti crimes bwesityo babeerawo ne waves waliwo wekijja ne kisirikamu ne kiddamu kakati tuli mu wave kubanga omuntu yali agamba kebasobbi kebamugize ne bamunyigira eyo kati abakifeesi bajja kendera nedda kati olaba kati ate obukodi obuzze ati kakati olaba sobbi naye yali baddewo teyali wangalidde era mu bubbi bbanga abaana abato bajja ne batuuka ate nga balina okuwamba obukulembeze obuli ku toopu emirundi egisinga balema okukkaanya nabwo bano poliisi zaffe size baliko
basobya abasinga batuuka we bajja bakula mu bubbi ne bakolagana nnyo ne poliisi ne olumu basanga bayingidde ne mu byobufuzi kubanga poliisi era Sobya ali mu byabufuzi kati abatakyakwatagana n'abaana ate abataagala kudiiringa nnyo na poliisi ne agencies chances nnyingi ez'okuba nti kati bwesanga abavubuka abato bajjako obukulembeze bw'abakulu era Sobya byaliganye nti Sobya wayonooneka gwe tokyalina feelings za kibiina kyaffe Sobya yaliganye kati olaba ebibuga ebigudde mu chaos bweziti batuuka abakulu ne bawambibwa abaana abato ne bakwata obukulembeze ate ne babeera kati ngera bw'oyogedde so kaakati ebyo ebimu kubireetedde okuba nti crime rate mu mawanga ag'enjawulo kati nga South Africa, Nigeria ebitundu tutunulira amawanga crime rate gyeri waggulu ne gyeri wansi nti bo bano bakola kiki ekiganyi wano kaakati wano e Uganda kyekiriwo ekisookera ddala wotunulira ebitundu biri byonna Mexico newa income inequality kyekintu ekisinga okuleetera ddala ebyo byonna yes ne weesanga nga abatono be balina ssente ebali obulungi ng'abangi ate bali bubi nnyo bw'otunula mu bibuga byaffe abantu bali mu byalo nga bali mu bulamu obulungi osinga abali mu bibuga omuntu osanga mu kyalo buli omu alina ennyumba eyeegasa naye tuuka mu kibuga wali oyiseeko mu kibuga ssaawa 11 bameka b'osanga beebase ku street gamba zingebera ssaawa 3 nga bakyebaza genda oyita nga no ssaawa 3 ez'ekiro baba batandise okweyalira ne beebikira ddala naye ensi neebatunuulira butunuulizi bwe batyo omugigi ogwo kakati nno fe abatamanyi ate abo tuyinza n'okugamba bakifeesi bebakifeesi naye nga nti abo chansi z'okufuuka bakifeesi nnyingi omwana akulidde ku street ebiva ebibeera ekiro byonna bibeerawo ng'alaba abantu bonna abasinza okubeera basiriyo killers abadde ki bayise mu life bwetyo life neeba nekyalinga abaana abo bye balaba bingi ku street abaana ku myaka ebi naye gavumenti ne tubatunuulira butunuulizi kati omwana oyo abeera talina kyafiirwa era abo ne wamala wabeerawo kaakatabanguko baba babulabe nnyo talina kyafiirwa obulamu bwe bwonna buli ku street gavumenti ziremeddwa okukola ku bantu bwe batyo okutereeza obulamu bwabwe baba balina kudda kuki ku criminality bwetyo so income inequality gendolayo ebitundu kati olaba ebitundu kasokoso ewatali na nguudo ewatali na ki ne LCs nga batuuka nga tebakyalina control ku bantu abamu be bali nabo criminal rate ejja kweyongera so tulina okulaba nti no gavumenti yateekawo kye bayita equal opportunity nayateekawo neyezimanya equal opportunity biki egezaako okubalansinga okulaba nti abantu bonna baba bulungi kiganyi bakirabira mu level ya mirimu atisi buli tribe babeereko n'emirimu kati tulina obuzibu bwe twafunye emirimu gyo weegiri era bagikola naye emirimu gikyali mu ssente kasozi amanya emisaala bwe gyenkana kati ate abasomye abalina emirimu egyakola jobs ate be basinga obwabo yes era abo be bamu bosanga ng'agenda okutuuka omwezi okuggwako nga n'omusaala gwonna yagulidde dda bagenda okugumuwa ng'asasula mabanja emyezi ejja ekyo nakyo kiri awo naye ndo kalekaleko nti nobo tulyagamba nti babeerako mu bw'ofiisi nebe naye eriyo omwana nga bano banvuga mmere bankola ki nga ye ne chansi y'okukwata katugambe nti $1 kati kankunyumizeeko abaana bavuga emmere abo agenda okujja okutambuliza emmere asobola emmere ya mitwalo 15 bamugamba ogenda kufuna 10% ku 15 zemmeka ezo bweguma ekitundu afuna 10% kakati bwonnyuka emitwalo 15 mu mmere gy'otambuzza oyinza ovuzeemu ebijanjalo sowani nga 2 ebijanjalo byennyenya ebyo tebiriiko nnyo se kati be bantu bawansi abo abayiribiwo abeetikka emigugu bikyawo aho nefulamulako nga 5 nga tebakusasudde sente ezo nsidda wali ate bajjaziko tobera emitwalo ng'ebiri olwo kyokka jjukira eri okuwa 10% olina okumala ng'otutteyo z'okoze otwala sente zonna z'okoze kitegeeza ogenda twala zino z'okoze nga osigadde wakubanja 2 kale ate mukamaawo asigale ye nga akubanjayo 15,000 otandikireko enkya kubanja anti takusasudde naye nga akubanja 15,000 enkya olinako era kutandika kusasula bba so kaakati abantu abo be bamu ku basinga okunyigirwa obulamu ddala mu mawanga gonna agasinze be basinze okuvaako bino South Africa waliyo ekitundu ku mulembe gwa Zuma gavumenti yatuuka n'okwosolayizinga bakiyita a shoot to kill
nti babakube bukubi ekyo ekitundu bakiyita I shoot to kill. Nedda government nedda ekitundu bakiyita nakingweya like erinnya liri bwe lityo naye government ya Zuma crime rate yaliwo yatuuka okosaizinga police nti babakube ku nnyama naye ng'ekireese ekyo kiki nti government buli lweba corrupt services zijja kutuuka ku bantu service we zitatuuka ku bantu abaana batuuka ne beenoonyeza engeri gye basurvivinga so weakness zonna eziriwo mawanga gasinza okuba n'obutabanguko buno kiva ku gavumenti ekisooka nti n'enkolagana wakati wa gavumenti n'ebigurupu by'abana abaana naddala poliisi y'emu ku bisingira ddala okuleeta ekyo yes bakiyita interrelation between criminal gangs and the police nefono kibadde mu lwatu mabegako eri waliwo omuyimbi omu yali akyakubwa n'akolagana ne poliisi nti nagenda kutuyambirako ddala mu kulwanyisa ki ebimukuba naye kakati waneeno kati twalabyeko sobbi yabadde akolagana n'ebitongole ate ebyamaanyi kakati yes kyenkulaga nti no gavumenti emirundi egisinga bakiyita fabricating be baleetera abakozi b'ebikolobero bino wekibeera nga wolaba oli waayo kyakatebe bajja bagattagatta ne bateekawo ebigurupusi bino mu Haiti ebigurupu ebyaliwo byatandikibwawo bakulembeze baaliwo ne bava mu bukulembeze ne babireka nga tebabifunidde kyakkola ne bisigala nga bigenda mu maaso Kayihura bwe yabeerera omukulembeze wano yaddirawo bonna basobi baani bonna akasolo gurupu biki n'abateeka mu bigurupu ebyenjawulo mwajjukirangako wano 2010 boda ewo na gurupu bajja bagatta abantu nga bano tinaye buli lwotuuka n'ogatta abantu bano ebyokola byobateeddewo ne bitakola bajja kuddayo mu bye baalimu ate baddeyo bafunye ne ku bukugu obw'enjawulo ne connections kaakati ekyo ekibaleetera nosa nti poliisi ya wano eba emanyi bigurupu by'ababbi abasinga baba bamanyi gye babateeka bamanya emisango kuba ekisinga okuleetera ddaawa n'ekizibu nti abaana bano ne bakwatibwa mu ddakiika ntono baba bateereddwa poliisi yeefuna ka investment kubajjamu ssente babatali badde kati baba bamanyi gundi bo ne babalekayo genza yogera wali nti Kayihura yagenda n'abakuŋŋaanya ng'abakuŋŋaanya okubajja mu buzibu emisango bakuŋŋaanya bigurupu yakuŋŋaanya bigurupu ebyo babaziba emisango yabakozesanga nnyo era ne basobbi bonna baaviirayo ku biseera byebimu ebyo kaakati we babajjaayo Kayihura amaze ovudde mu bukulembeze abazeeko tebajja kukola poliisi eyo gwoba obadde wakikola yali abajjayo wa mutima mulungi nti mwekati mujje muvuge boda yabajjayo olwa cooperatinga nabo mutubulira abaziba emisanga ab'enjawulo n'atandika bakozesa mu byobufuzi nti olw'okuba twali tugenda mu kalulu awo babeeta ne batandika obakozesa okendeeza ku insecurity nti gundi gwokulira bano tumugyeyo tubawe bino ati kaakati baali beetaaga gavumenti ezitegeera abantu ng'abo mubatwala ne mubayigiriza ne basoma ne bafuna ku skills then ne mubajjawo abamu babatwala ne mu rehabilitation centers okubamalamu emize egyo kuba omuntu ng'aludde omuze nga yaspecializinga mu bubbi bwe si kyangu kumala gakimugjamu kubanga tobaabula na byagalagala byonna ebyo byebimu ku bipaati ebibaleetera ekyo nti omwana olw'okuoperatinga obulungi ekiro ajja kuteekamu ebiragala bye asobole okuba nti naakola abeere nga taliiko nsonyi taliiko ki so kati ebyo byonna mulina okubibajjamu okubatereeza ekitaakolebwa so kaakati gavumenti wano ye challenge gyerina nti no abaana abeeyongedde bangi naye teyinaawo preparation zonna zakutereeza bantu bano bulamu kyekisingira ddala then kaakati ate ekirala kyenjagala okwogerako ku lwaki ebintu bino tukyabiraba nnyo mu Kampala tunuulira Old Kampala awo agayumba agakadde agaliwo otera okuyitawo n'ogalaba agayumba agakadde awo wonna Martin Road awo wonna ebiyumba ebyo ebibuga nga mukyayinawo paati y'ekibuga enkadde amawanga gali ga New York lwaki ozaga nti no New York ekikadde New York ekipya neki nga mukyayinawo paati ya kibuga erimu agayumba agakadde gyosindika bali temusobola kuwona ekyo bakiyita urban decay abaana bano bafuna chance ekosa agayumba agebifu ebya buli kika kidnapping oli asobola okuwamba omuntu n'amumaza omwezi mu gayumba agagakadde nga temumanyi so kati byalimu ku bizibu ebirina okutereezebwa gavumenti weba yakumalawo bintu bino abufofofo bwonna obusobola okwatractinga abantu bano balina okulwana okubudevelopinga tuyina agayumba wano agakadde agazibu gotomanyi na biki bigenda mu maaso munda omwo
owa chance abantu bano okuba nti obateerawo embeera eri conducive okukola ebikolobero byabwe. So n'ennecha y'ebibuga byaffe yeetaaga okuddamu okurivayizinga nti ebibuga byaffe bijja nebeeramu ne dark sports ng'oli asobola okukolerawo ekivve. We baleeta kamera ziri ku nguudo tebaanoonya dark sports ntizo era tebasobola kuba kamera tesoka tunuulire kasokoso akayumba kano wano kali wali kamera ogenda giteekawa byenyeji basooka okubba era obeera bawadde business. Yes. So kakati nti nature y'ebibuga byaffe ekyatukuba amawanga agaterezeza ebibuga genda e Rwanda olabe Rwanda tosobola kubisanga ebibuga biri planned bazita counter intelligence cities ku security anti kakati bo bali ekika ky'obukulembeze obuliyo busobola okumalawo ebyo nti etteeka eribeera tteeka bali aplayinga naye wane etteeka essente ziriremesa okwapulayinga bwe munaakwata abantu nti yes da tubafunye be bano okuyita wiiki nga tebakyaliyo mu buduukulu babatadde tebijja kukola ekitali ku mawanga gali yenjawulo. So kati tulina okuddayo tulivayizinge ebitundu byaffe bye tubeeramu ng'okyalina ebitundu nga bikasokoso ng'okyalina ebitundu ebiri mu gete embi ennyo ezitakoleddwako crime rate ejja kweyongera. So tutereze nature y'ebibuga byaffe then tutereze n'abapoliisi baffe corruption yekendeere kuba corruption webanga teri mu nsi ebintu ebimu ebyo tebyali baddewo. Abaana abo singa poliisi babimanyi bulungi naye olwa corruption basigala bakyabibeezaawo. Amawanga agalwanyisa ebintu byo nja kuwaako eggwanga erya Norway ly'eggwanga n'amakomera gye baagaggalawo nga tegakyalina bakiraali nti bagenda. Norway sigiwuliramu nnyo gumbeera ndowooza omulala yali ne Finland gonna ago bagayita gundi Nordic countries. Amawanga ago Denmark, Norway, Finland ge gasinga mu bintu bino byonna. Lwaki bo bamanya nti ekintu ekisinga okuleeta crime rate bulyake mumalewo abalyake mu gavumenti bino byonna tojja kubiraba. Tunoya ebintu kati nga Kalamoji ababbente byabufuzi abanene omwo abalina be bateeka mu bantu bali ssente. Nale kyemanya njagala okubuuza yogedde ku Kalamoji eyo mabegako kaawo nako nyinako organization gye nali naye awo yalonkinga n'egundi yayawo naye nga baagala kuzza baana b'e Kalamoja waabwe waka ekitasobola baagala bateekewo drive egeno be y'amaanyi naye era ng'agamba bazenga bakikola lwe ekibale ky'amaanyi naye nga ozaayo enkya n'osanga anti kati awo kyekiwawa era amawanga gano gonna agalwanyisiza bino mujjawo push factors sindika omuntu timujja kubazaayo nga temujjayo factors amujjayo era bajja kudda nga temujjayo byabufuzi biri eri nti babafunamu ssente oli ne bajjayo abaana bajjeeno okusabiriza bagenda babukola obujja mu kibuga naye nga kayayananga ke bagenda okuwaŋŋangusiza oba bakatwala waka. Kaakati olwo ekitegeeza embeera eri ewaka mbi nnyo okusinga wano. Zegambye ze push factor ezisindikiza abaana okubajja eri okubali push factors ezisindikiza abaana okubaleeta mu crimes ebizibu ebyo ewaka biba bingi bye bayitamu. Tuleme kwekwasa bino nti banaye abazadde be balemereddwa abaana n'abazadde abamu obulamu bwabalemerera ate ng'onyumya mwana. Nina oli gwe nawulira omukazi yamufunyisa olubuto ng'amugamba olemeddwa okulabira omwana n'amubuuza nange sobola kwerabirira ate oŋŋamba mwana. So yembeera gye tulimu ti amawanga ga tulina okulwanyisa ebizibu ebinyiga abantu tusobole okutereza ebimu wali. Amawanga gakoleya bakiyita gundi sample seed oba give up generation nti ekyo ekiri ne Uganda wano omwana ajja n'asoma n'anoonya omulimu ne gubula eyo give up esooka ebyomulimu abivuddeko n'anoonya omulimu we gumala okubula n'alyoka anoonya okugula kayumba ekyo nakyo sente nesigana n'anoonya okuwasa ne kugana n'ekya family ne kigana ani akwagala omunaku eyo third give up kati batuuka give up esinga okuba embi n'obulamu ne babuwaayo nosanga oli takyeyonja takyasanirira takyakwa embeera yamunyiga. So kaakati be bantu abo be bazadde be tulina be mugamba mbu obuvunaanyizibwa oba okutereza abaana buli kuba omuzadde naye nga ya giving up ku bulamu ate atereza atya omwana yeremerera ate atereza omwana gavumenti weeyina okuyingirirawo ne mukendeeza ku mawanga gali agategeera gavumenti zipulaningira abantu bakiyita welfare system
essente ezibbibwa e Uganda wano ababbi 10 zisobola okulabirira abantu abanaku mu Kampala wano bulungi kitya kere nkya odire kitundu nga Kasokoso muzimbemu ebizimbe nga Wakazi House nga mayumba g'abanaku kwebaka muzimbemu ebizimbe 20 ojja kumala abantu awo wonna oba okitereeza amanga ga Botswana bwe gakola abantu basoma mayumba gavumenti bagabazimbira trainways li ava wano n'agenda okutunda sweeting eggulu nga naye akozeseza bina transport so omwana ono yali badde ku street ngabba ng'asobola okugenda Embaale n'atunda masikize n'akozesa transport lunana n'addeeka ne yeebaka ennyumba weeri gavumenti yamuzimbira kasokulakulamu n'ova musene n'atuuka si kyasobola eno n'agenda mu ndala waali badde obikendeezeza ebyo byonna naye nga gavumenti tewali kyokolera ku bantu bijja kubeerawo bajja kola bye baagala ate burden ejja kudda ku ate mukimanya population yeeyongedde buli population lwe yeeyongera ebizibu biba ku ggwanga bagenda tuwa numbers empya anti bagenda tuwa nfu bagenda tuwa nfu naye ekikulu population yeeyongedde naye banaatuwa enfu ekikulu kyonna yeeyongedde tujja ku estimate yosinza ku gye banaatuwa okay tujja kutandika offe tugatteko ezaffe ze tusuubire okusinza buli omu mu kitundu abatabaliddwa tujja kukola samples zaffe tulabe nti wembeera bameka abatabaliddwa nti ku bantu 16 be batabaliddwa tulyoka tugeneralizing nti ku population tuwongereko 16. Okay. Tweyanziza nnyo atugoberedde asharinga commenting likinga ate nga agenda maso okubeera ngo subscribing awereza ko ne munaka subscribing atubeera ate nga tugenda maso okubanga tukuwereza mu mbeera bwetu tukoyanziza nnyo kutukubira omutonzi ya basi kawedako kiryoko kakasa tokebe ya gamba yo kaso banga lwedi yeye yaka ya bagamba yo yo lwendo